Omuwala abaddenga anjooga nnyo. Omuwala omukulu, omuwala omukulu oyo. Ng'akujooga kuki? Abaddenga anjooga nnyo. Nga ya watoolo yajja naayiwa engoye zonna, nga omanyi w'oba osigolodde makanzu zino kandula za maama we zizze za baganda be. Nga nnyingi bibeera kugunde, like wardrobe naye eno ey'okutimbako obutimbi. Kati amaloziibwa. Ate amaloziibwa ate era ne zimuvaako. Ezange ne zikuukako. Mwamaani gye zikuukirako. Kati mpulira kuba gye ndaga ndabayo waliwo okukubwa awo. Alizo bakuba. Kati zimaze okuvaako ki ekyaddako? Eh? Ki ky'oyinza okukola ng'oli mu maka g'abali? Na nali nebase najja n'aziiwa. Naŋŋamba ko niyita oyo ono ndowoozina engoye. Nkamba ki? Jangu lwe ndowoozina. Nenda ziyategeera. Baasi. Oli ku Ugandan Lifestyle, amannya nze Ssegawa Mulishidi. Nga bwe twabateerawo ofa, bankuba kyeyo mwenna okuba kiyima ku kisaawe ky'ennyonyi entebe obatuusiza ddala yonna gye munaaba mulaga. Bwe tutyo twazzeemu ne tukituukiriza. Twakimye mwannyinaffe omukyala Nassali, ono nno ng'abadde mu kiyumba mu ggwanga erya Oman. Eno gyakulungudde emyaka 3. Twabadde tuteekeddwa mu piikinga ku ssaawa 11 n'eddakiika 45 ekitaasobose olwa kampani y'ennyonyi eya Fly Dubai okudirayingamukko olw'embeera y'obudde yabaddewo. Bwe tutyo naffe ne tugamba tujja kugumiikiriza ekijja kijje kasita tunaabanga tumutuusizza gy'alaga. Yabadde alagawa? Yabadde agenda Busiika. Busiika okwata ku Lwegayaza kye mmanyi mumanyiiyo. So bwe tutyo twamututte bukolokolo paka mu maka g'omwami we gye yayagadde okutuuka. Ekyewuunyisa, omukyala Nassali teyayagadde baana be kossa n'omwami kutegeera nti akomawo. Yayagadde bakubako surprise nga bw'olaba awo. Essanyu lyabadde lingi nnyo nga w'okiwulira. Wano nno we yatunyumiriza n'atubuulira embuyaga, amazzi, ebyalumbye Oman byabayisizza bitya. Naye ng'embuyaga yabaddeyo kibyaga baakunta naye asookera mu kibuga ekikulu ow'amaanyi nnyo yabambula aliwa amayumba. Yasookera Muskati then nasembayo newaffe Kinansi. Ekinansi? Nakyo kibuga? Tawuni. Kati tewaliwo ba victim walabyeko nga mutuufu badduka amataba? Ba victim? Bora abantu mutuufu babadde side zeri ewabadde amataba nga bazeemu. Bavuddeyo ennyonyi z'abanonye. Nekikwata egundi yonna. Ensi? Ensi yonna naye waliwo wekisingira ddala. Singa wonagamba Musisi azze mungi n'ayugumya naye eno n'asembera eno n'abeera mutono. Kati bwekityo bwe kyabadde. Naye engeri kyabadde kyabadde too much. Balina waliwo aba afiiridde mwenyenjego. Waliwo famire y'abantu 7 baafudde.
Baliwo mvubuka yadde atudde emmotoka yaneemukkiriza mu nnyanja. Emmotoka kale nnyingi zaayise mu nnyanja. Yabadde yalemeredde ofulumamu? Amazzi gali gajja. Amazzi gali gajja nga mangi. Anti omwami ng'ava mirimu gye tasuubira mukyala we kubeera waka kuba yabadde yasembye okwogera naye olunaku olw'ejjo. Bw'atyo amaaso yagakubye ku mukyala we nga takikkiriza era essanyu lyabadde lingi nnyo olw'okulaba ku kyebbeeyi kye ekimaze emyaka esatu nga mwattu takirabako. Mama, nze nazo nokusibula nga sinna sibula. Nda kumala kulya chakulo. Aha. Asimala kulya chakulo. Baranga. Nze nitegeera wali yenda leviwo. Baranga ije. Sapo ngwe ko mukafuba. Ayo. Baranga wali yenda. Tazo kula. Kali. Kuli kayo. Ndeya. Kale nawe wenna nkoba kyeyo nga wandyagadde ofuna saaviisi yaffe okukima ku kisaawe ky'ennyonyi entebe osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2 ne tujja ne tukupiikinga ne tukutuusiza ddala yonna gy'onoobalaga. Eno offer yateereddwawo aba Lifestyle Media okuddiza kubankoba ki abasobodde okubanga batugoberera ebbanga eryo lyonna lyonna. Ndowooza ekigambo offer mubeera mukitegeera. Kale kubiraako sindika message tujja bbanga tukonekitinga. Kale mulindirire programu yaffe olugendo lw'ekyeyo nga tukuleetera omukyala nassale na biki byalabye mu kiyumba. Amaziga twagala gyedda amaziga nga omwana omuwala oyo akaaba. Ebali kulabira banno. Ebali bakuma. Ataka abati. Tears of joy. When are you crying? Tears of joy. Tears of joy. Toka aba. Toka aba. Mama komiyo. Ache toka. Where are you going? Toka aba. Amani ekibintu ebirimu okukaaba nze bitera okunkwasa nange engeri y'amaziga. Obirabe ebire? Kati mukasawo mulimu byanozeeyo. Kati eyo eyo gyetubadde ate okutteko nange nempulangaa kojja makojja.